Embeera bweti bweri mu kibuga abantu bakedde kubanga babako byebeekolera ate muganda wange obunkenke bungi Yoweri Kaguta Museveni bwe yawulidde nti ennaku z'omwezi munaana omwezi gwa January bannayuganda bagenda kuyimirira muganda wange omukulu ono yakoze buli kimu ekisoboka okulaba nga atandika okuteeka abapoliisi abamagye mu kibuga Kampala okugezaako okutiisatiisa abantu nengwa Museveni afa kinensi simanyi muganda wange nenge embeera bweti bweri baganda bange Museveni ali mu kutya era ng'embeera ebogiraba bweri mu kibuga Kampala mukwano gwange akalipagano k'ebidduka byo bingi weo tuli mu kaseera ak'amazaalibwa g'omulokozi Yesu Kristu naye bo abantu ebintu babikoledde ddala Kampala bwatyo bwafaanana gwe mukwano gwange naye muganda wange aliko nawawuliriza embeera bwetyo bweri obunkenke bungi nyongera okujjukiza nti ennaku z'omwezi munaana Nakuza mwezi meka munana January tugenda kubanga tuyimukira mu ngaba na Uganda bano batono bola babatambula batono nyo bana Uganda bagenda kuyimukira mbalwani dide gwanga lyawe kinakuza mwezi munana tirie agenda kuba abagambako mbera bwetu weli tuli mu kibuga Kampala baganda bange toyina gwogamba muntu toyina woyita so gwatana tukagenda kwefunira kubya saba mu kibuga Kampala nyongere kujukiza mkwano yangu wa ekiri mu kibuga mkwano chikabuka Mama. Nenga mwebale nnyo bana Uganda, mwebale nnyo. Mwebale kujimukiramu, tubategeeza nti tutambulirawo. Bana abampembe tebajja tumalako. Museveni ne bwanaiwa poliisi, ne bwanaiwa abamagye, ne bwanaiwani taina gwagenda kugamba. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency, elected President of Uganda, ye President w'abantu, President w'abantu. Era ye president asobola ne kutama ne weewuunya yeno ye capital city yaffe nti ye yaffe by'olaba awalala wano by'otalabangako walala wano osobola okubisanga mu bitiibwa so bwe kityo bwe kiri omuganda wange Yes. Kulaga ekiri mu kibuga ekikulu Kampala emmotoka ezo z'olaba eziva waggulu eyo ziva mu ekizimbe ekyayitibwanga hotel ekotolio naye nga kakiyitibwa ekotolio mall yes gye zikubutuka nga zijja kasoobo endala zikubutuka mu katale akanene akamanyiddwa ennyo mu ggwanga akayitibwa ekikuubo ezivubutuka nga ziva okusuubula oba oliawo nga n'endala ziva okuleeta matiriyo oba ebintu ebikozesebwa biyite merchandise ebyetaagibwa okuba nga byeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo nze jojowulya mutamala oli ku CBS FM tuli wano ewakiseka nga tukulaga embeera nga bweri mu kibuga ekikulu Kampala Uganda nga n'abantu engeri gye beetalamu okusobola okuyiya akasente essaawa ziri nga zigenda kukoona nnya ez'amakya ga leero ennaku z'omwezi ndowooza ziri 21 bwe mbaseerabidde olunaku lwakuna tuli mu December ng'abantu bali wano nawali babukeereza nkokola bagulawo amaduuka gaabwe anaaba boda nabo bakola butediza aba special bakola aba taxi babo batisse emifaliso ekyewunyisa emirala giyingira mu kibuga ate ng'emirala bwe gikifuluma so buli muntu agezaako okulaba nti afuna kasente waliwo gwe basasula waliwo abanja enkola bwetyo nga bw'ogiraba abantu bali mu kayisiŋŋanyo akamaanyi nno ddala akayisiŋŋanyo kamaanyi ddala nga buli omu alaba nti afuna kasente kano aka Christmas newankubadde nga balaba ddiini endala naye nabo Christmas bagirinda nga mbaga kubanga ebaako ebifuna bingi abakulisitaayo bwe babanga beetegekera okwaniriza omwana omulokozi Yesu Kristo ensimbi nyingi eziwanyisikanya emikono kale naawe kyonna ky'oba oteze mu ngeri emu oba endala
kasita kiba tenga tekikota na bukristu oba oyinza okufuna mu kasimbi ensonga enkulu erese abantu bano bonna mu kibuga tewali kirala tewali kirala newankubadde nga abala baba bagenze bazze mu ddwaliro abala bazze ebintu ebyenjawulo bingi abazze okufuna amasimu okutopinga amasimu gaabwe okugaza obujja menye kindeke kingera bw'omanya ekibuga nti kikuŋŋaanya woofiisi za gavumenti zikyakola newankubadde nga ezimu zaggalawo abala bagenda dda mu ggandaalo tulabyeko tuwuliddeko ku mawulire ng'ensi ezimu gavumenti zaazo ziziwadde train ku bwereere zitwale abantu abateesobola bulungi mu byalo babe nga balya ennaku enkulu n'ab'enganda zaabwe situmanyi oba wano gavumenti eyaffe etegese etya tetunnakimanya bulungi naye oba oliawo tunaabiwulira ng'omwogezi wa gavumenti abikoonako nti naffe tutegeseyo entegeka bwetu okugyako olunaku lwajjo twalabyeko CCA oba olukiiko olukulira ekibuga olutwala ekibuga nga lukulemberwa Lord Mayor Erias Lukwago lwagabudde abantu abaana abaliko obulemu ko n'abantu abalala abateesobola bulungi lwabagabudde ekyemisana n'ekyeggulo ne basiba nga banyumyamu era nga ne Ssaabasumba eyabadde omugenyi omukulu ku mukolo ogwo Paul Ssemwogerere ow'essaza ekkulu Kampala awoba ntegeeza bakatulikiiko bannaffe abatabinyonyoka bulungi tuba tutegeeza bakatuliki b'essaza be balina essaza ekkulu mu Kampala ery'abakulisitu erisangibwa ku kasozi olubaga nkuzaayo okulaga ekibuga Kampala ngeri ki gye kiri bise abantu nga buli omu ayiiya nfunye ntya oda kakati n'abane batikka ate n'akabeeyi ekyusizaamu ati ne mu paaka kifumba mutuku kitokota si kisaanikire abantu beeramula ate n'okujooga bajooga badureeva ne bakondakita oba toyagala inya oba tokkiriza kutikka bwe bati gwe bireke embeera eyo etera okubeerawo era bwe tunaatunya omukisa okugendayo tujja kuwayamuko nabo tuwulire ki kye bagamba oli ku CBS FM mutimbagano ojawulya mutamale nze ndya mabega wa kamera tuli mu kifo ki tuli wa kiseka n'emirirwano okulaga eno wano waliwo mukwano moro eno ndoza yayitibwanga Kyaggwe Road Primary School ekizimbe ekyo wookiraba waliwo somero nga bayita Kyaggwe Road Primary School eryo nalyo lyagenda ngera bowulira Bati Valley Primary School abayindi bwe bagyesimbyemu anayo baagala ogitwala bagamba nti kifo kyabwe bagamba ttaka lyabwe newankubadde nga essomero liriko lya gavumenti ate nga abakulembeza bagamba nti bano baasasulwa dda ettaka baali basasula ekifo baali basasula bannakateeba basobeddwa ekamine mu kibira mukama waffe abe mukibi Mariam Ndagire n'abalala beebuuza ekifo kino nga kigunjudde abantu bangi lwaki kyo tebakitulekedde netusobola okuba nti nno tukwasaganyizaako ebintu ebya art oba ebyabannakatemba bannabitone so ye debate ekyali awo abayindi basika ne KCCSA gavumenti ekyasirise ne paalamenti oba oli awo tenavaayo kutangaza ku nsonga eyo naye katulinde abalina obuvunaanyizibwa ku nsonga ng'ezo banaaba batuuse okuzoogerako tunaawulira ekisaliddwawo kyenkomeredde nzo gyojewulya mutamale ku lwa CBS FM wano ku wakiseka nga tubadde tulaba ngeri ya bulipagano bwe butambulamu mu kibuga naddala ku nnaku zino ezigenda okusemberera ennaku enkulu oba amazaalibwa ga Yesu Kristo Omulokozi mwebale kuba mbadde mugoberera oyo abadde tannaba kulayikinga kukolowinga kikole mubuntu mu ngeri ya bwasseruganda sobole okuba nti tuwongera okuwaya obanga olina kyolaba nga tekigenze bulungi oli waddembe okuwabula tulina n'emikutu gyaffe emirala tulina website eya CBS FM tulina YouTube channel CBS FM tulina Facebook za mirundi ebiri eya 88 n'eya 89 so mu ngeri ez'enjawulo osobola okubanga tulina zi TikTok tulina ne Twitter oba ogiyite X
obanga mu ngeri eyo yonna tosobola kubulwa woyita n'obanga olaba amawulire agatali mu nkenyera mawulire ate naawe ne bw'obeera nago obeera watembe okkirizibwa okugatuweereza ne tubanga tugonga. Yembeera bwetyo bweri baganda baffe mikwano gyaffe His Excellence Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine bino byatugamba bino byatubuulira era bino byagamba abantu nti Kyagulanyi Center mu Robert Bob Wine His Excellence the President of Uganda the People's Hope byatugamba singa ffenna one day one time lucha ne tuyimukira mu bwetuti ne tugatta amaloboozi gaffe ne tubaako ekyenjawulo kye tukola nga tukikoleramu nga bannayuganda Museveni aba tajja kusigala wano nga ffenna we twegatta mu gamba yes today it's Christmas ne buli omu nayimuka ne tuselebratingira wamu bannange kiwa amaanyi baganda bange so kyetubagamba ne olw'okuba abamu mukyabifudde ebyokusaaga ne nga tulina okutereeza eggwanga kulaba nga tutambula ng'ate tugenda mu maaso.